simu yo genda mu YouTube channel yo teekamu Pearl FM News. Kibirangu yatuuse dda ku YouTube. Hajati Shamukina naye munange batuuse dda mu mbeera yonna mero kulaba nti munange kwemuli bale kukwasaganya tolekera gwanga lya China parade banange parade gwatali ku Pearl FM muna abanyumiza abatali ku Pearl FM batusonyiwe. Tukoze buli kimu kisoboka musobole okulaba nti munange mutufuna ku YouTube wonna online tubatuuseeko buli kimu kyonna kakati asubwa ebiva ku Pearl FM talama. Kwata essimu yo genda ku YouTube olengere buli ekigenda mu maaso. Teekamu Pearl FM News kakati. Baganda banga bampuliriza mu China essaawa ziri 5 gye ntandikidde. China leero lwakusatu ennaku zombi ziri 3 essaawa ziri 5 n'eddakiika 25 ez'emisana ez'ekiro. Kitegeeza nti bagambye parade etandika ssaawa 3 yatandise dda munda munange ampuliriza mu ggwanga erya China. Wakati ng'essaawa ziri 5 n'eddakiika 25 wano ziri ssaawa 12 n'eddakiika 25. Ampuliriza China kyetakoze, China kyetalaze. Amerika ggwanga lya Amerika basindise zi drone Amerika Donald Trump wakati amaze okulaba nti munanga basekerera abagamba nti kyemukoze kyonna kyemulina mukola essaawa zino sibisitidde kuvajja bategeeza bagamba nti siina kyentidde siina mpuliriza kyentidde wabula kyemukoze kyemuli mu kukola mbu mulumyanzi nedda baali bakumyeko ebyokulya ne weekazaakaza n'ogamba nakuse nalidde dda nibagamba buli munkoze tebinnumye naye nga wallahi bikulumye gwanga munange gwanga lya Amerika asinesezi drone z'abasajja munanga mpiza bambega bakyaliwo. China kyekoze yategedde nti Amerika ejja kusindika zi drone. Amerika asindika nga Russia egezesa bomu yaayo. Russia neemuleka kata bomu ebakubireyo. Kakati China yategedde nti nono omuyayi naye ajja kukikola. Kye yakoze nakwata obwengula n'akasuka drone waggulu mu bbanga nakwata ne baluni. Ojjukira China yali ejeegaana nti teyagisindikako munda mu ggwanga lya Amerika. Kakati yakute ne baluni eri n'agiteeka mu bwengula n'ebega. Buli agezaako ne wooteekayo just kanyonyi n'oteekayo kiwawaakiro kya nnyonyi mu bwengula mu space y'eggwanga omu China amugamba awususe ewandikomye ddayo. Amerika bamulengera ali mu bwengula mu bbanga obwa Taiwan. Omusajja Trump Donald eyagambye tebimulya ali mu bwengula bwa Taiwan ennyonyi. Tulengeddeko ne bomba. Kakati bomba ajagazaaki? Bomba eyagala kiwano? Bomba nwanyi. Bano tebali mu kulwana bali military parade. Akute ne zibomba azisitudde mu bbanga aziwanise mu Taiwan. Akuta zi drone embezi zino zibega zikuba ebifaananyi. China yamugambye kuba ebifaananyi byagala batoyingira space yange. Anya olina kadi muganda wange. Abasajja basimbye ekibuga Kiramba. Ekibuga Kiramba si kimu wabula ebibuga ebyenjawulo mu China. Amameeri gayita ku mazzi abali okumpi n'amazzi g'eggwanga lya China bali mu kugalengera. Omusajja China akoze ekyenjawulo ekirala. Tulengedde ebinyonyi abafuna chance okulengera ekiri mu China. Waliwo ebinyonyi ebitambula waliwo birds ebinyonyi ebyaddala ebiri mu bbanga biyitaayitawo. Wembadde mbiraba nga ndi ku live China kubanze wano buli kimu ekigenda mu maaso nkiraba China. Kati ebinyonyi biyita ne mu kamera ezituweereza eno ku Pearl FM
kuba ffe tulinayo kamera eyaffe ya paalo ezituweereza biyitawo kati abaliko beebuuza nti waaki ebinyonyi ebiyitawo biwulirize ebinyonyi ebyo si binyonyi bya bulijjo nti birds bitambula lwaki bizze kati lwaki bijja kati biyita mu maaso g'abakulembeze biyita mu bbanga mu bwengula bigwa ku byo ebyo nabyo byakulwanyisa bagambye leero parade bagambye mpuliriza leero parade omusajja alaze zi drone olaba nti mulina bomba timu America weeyayo timu America weeyayo are you there mulina bomba China ne Putin akutte ku ttama Putin tumulengeddeko ng'akuba mugalo bw'ati n'akwata ku ttama China baleese agamotoka baleese zi drone baleese emizinga ani yagamba mu China talina nuclear ani yakyogera ani yayogera nti China talina nuclear bali ku parade saawa zino ebimu bigenda biggwa n'okuggwa kuba bagambye ya saawa ntono nnyo saawa si nnyingi ali ku Pale FM amawanga gayikiddwa omusajja omurasha alengeddwako buli ekibadde kiyitawo ekirungi ekimusanyusa ng'akuba munne mukwano gwaka omuwubirako kabbaaya amugamba weebale taata sebo mukama wange weebale bano bagenza okutula mu ntebe zaabwe okulengera parade egenda mu maaso nga bavudde mu meeting nanti Kim Jong-un gyali omusajja omurasha Vladimir Putin gyali owe China yennyini Xi Jinping gyali president w'eggwanga erya Iran mutaka gyali Burundi gyebali abeiraka gyebali ampulisa n'amawanga amalala ag'enjawulo kati nkuwaddeko gankizo baatudde mu meeting ejjo nakugambye nti beebuuza bagamba lwaki Amerika tekubwa lwaki Amerika tekubwa ng'ate yo etukuba meeting nga tebanaba kutuula mu ntebe omu ku bo owa Belarus n'abagamba Amerika alayika bye tumulaga tabiraba tumuleke kuba yabadde agobedda na wali mu space gye bamukkirize eya Taiwan kubanga China ina obusobozi obuzingawo Belarus n'abagamba nti mumuleke ajja mu Taiwan alengere oba olyawo naye anaatyamu kubanga naye akwata ebyokulasa nabisembereza amawanga ag'enjawulo abatiisetiise byakuta nabisembereza munda mu ggwanga erya Venezuela ate baaba ekiri awo lwakuba nti ali mu China ampuliza ali ku Pale FM munanga ali kukulali omuntu wa bulijjo abasajja parade gye bali mu kukola bannansi batadde ebikola wansi bali mu kwewuunya Xi Jinping pulezidenti waabwe bino abadde yabiterekawa getufuna essaawa zino Ayatollah Ali Khamenei ali live twakoma nemulengerako mu live y'omusajja omurasha we yakola parade twamulengeddeko emabega wali Russia naye ng'akola parade twamulengedde ng'ali live Kim Jong-un atuuse n'okukwata essimu ye ey'omu ngalo sitegedde kika kya ssimu ki kubanga ono mu nsi ye security ye waliwo amasimu agatakkirizibwayo atuuse n'okukwata essimu ye n'abaako omuzinga gwakuba ekifaananyi oyo atejjukira mu kopa yeekansa alabika yakopanga nnyo n'ebigezo wabula wetumaze okukola parade eno weggwera bweti musuubire olutalo musuubire ebigambo bingi okuva mpuliza mu mawanga nga erya Amerika nkugambye Ayatollah Ali Khamenei ali live essaawa zino ali mu kulaba parade abakulembeze ab'enjawulo abamanyi ebyentalo bali mu kulaba parade ekyenkizo mu meeting gye batudde before kutula mu ntebe z'obalengeramu ze batuddemu abasajja nga balengera parade eyo China ng'ebalaga kikyeyinawo bagambye yagala gaana bakikonfaminze bakikubyemu stamp kiriza gaana beesabye Russia China North Korea bakkiriziganyizza mu kifuba ddembe balina okuyambako
eggwanga erya Iran. Kifuba ddembe balina okuyamba eggwanga erya Iran. Omusajja bagambye olunaku lwajjo nti wetuba twagala oba tetwagala wetukkiriza omusajja olunaku beggwanga erya Iran oba najjawo Middle East agenda kudda kuffe tetumukkiriza bannange. Abasajja bagamba weewaawo tetugenda kukkiriza. Jjukira bunkenke bw'amaanyi nnyo wakati munda mu ggwanga erya Iran n'eggwanga erya Isirayiri, obunkenke obw'amaanyi. Era yaboogedde ensonga ezo Ayatollah Ali Khamenei ebyamugudde mu maaso mu matu n'ategeeza n'agamba nti awo weewaawo parade tulengedde zinyukiriya wabula bannange bano bakanyiza visa free. Wano nno baagala kutambulizawo byakulwanyisa. Visa free China Russia visa free kyekivaayo essaawa zino okumala ebbanga eggere. Balina empapula Russia naye Amerika eno erabika yategedde nti bano abayaayo oluvaano bagenda tandika omusoomooza. Waliwo empapula ezirengeddwako za mirundi 20. 20 cooperation documents. China ne Russia babisayininzeeko. Bano bamiitinze babiri bokka. We bamaze okumiitinga ne balyoka bajja ne batuula. Tulengera parade ya musajja mu Russia nga yayise banne wabula Kim Jong-un. Ensonga zetufunyeko ziraga nti bano buli mukulembeza zze ow'amaanyi agenda kuddayo n'ekyokulwanyisa. Ojjukira omusajja omurasha oyakwateko n'agenda munda mu ggwanga erya North Korea ne bamuwa ennyonyi. Omusajja North Korea n'agenda mu Russia naye ne bamukwajja ennyonyi ne bamugamba kwata ennyonyi genda ngikuwadde ennyonyi munnanga mpiza ennwanyi. Kakati na bano kigambibwa nti buli avaayo agenda kuvaayo n'ebyokulwanyisa. Tulengedde ali ku Pale FM tulengedde omusajja Omuchina nga COVID-19 yali amumanyi. COVID muteeke wabbali. Tulengedde China nga asabukula drone eriko atomic bomb. Zinjipinga agambye ekyo kyemulengera tekimanyi bomu Amerika zeyasuula mu Japan. Zinjipinga agamba nti ffe mwandibadde mwogera nakuffe okuwangula Japan kubanga Amerika yalemwa. We batyo omulwanyisi bw'akola takuba bomu kibwatukira. Nawe example n'agamba nti lwaki abantu bagamba bategere bagamba nti Irani yawangula dde omusajja Omuyisirayiri n'omusajja Omumerika nti Amerika yagera tebinnagwa n'akasukayo n'akubasumagiza. Zinjipinga agamba omulwanyi bwato si bwakola, omulwanyi ajja mu battlefield n'akuba nga Irani we yakola. Nawe example n'agamba nga Russia bwekola. Oyo ye mulwanyi omutuufu, ye mulwanyi namige, si mulwanyi azikiza lumu. Leka twemale ggoga. Kakati alaze drone ng'etisse atomic bomb. Ezimu baziragidde mu bifaananyi bagamba nti zino nzito era batidde n'okutya bagamba tebannaba zigezesa. Balazeeko ezimu ezitali za bulabe nnyo. Omusajja Jinping agamba nti eno temanyi Amerika gye yakuba ku Japan mu World War. Kakati ali ku Pale FM. Muganda wange mujulizi, muganda wange ali ku Pale FM. Embeera eri mu China parade essaawa zino. Wabula obunkenke ne security ampuliza ebiri munda mu ggwanga erya China. Putin
bakakasizza omukwano gwabwe ogw'ekimmemmete ogw'amaanyi ddala n'eggwanga erya China era bagamba tewali gwe basuubira kwabuluzamu guno omukwano gwabwe. Enkolagana wakati w'eggwanga erya Russia n'eggwanga erya China abasajja bagamba tewali asobola gikwatako, tuli mu high level. Wabula bategeeza bagamba nti twongedde okukwatagana buli omulabe waffe yenna w'abeera ng'alina alumbye mukwano gwaffe tugenda kumukuba. Eyo message ebadde egenda direct eri eggwanga erya Amerika. Bagambye omulabe waffe tugenda kwegatta tumukube. Kakati ali ku Pal FM, muganda wange ali ku Kkula ly'Omuntu wa bulijjo, nawe munnange ali ku YouTube. Obunkenke, okwaziirana, amasanyu munda munnange mu ggwanga erya China, okutya okw'enjawulo eri abo abali ebweru w'eggwanga erya China, naddala munnange abasajja b'Amerika. Nedda China olira bano abasajja olumaze okukola parade bagambye nti China uliriza nsimbi waizi buli muntu atendinze nga mugwira, buli muntu abaddewo nga mugwira agenda kufuna ekirabo okuva munda mu ggwanga erya China. Kino ekirabo nga kya security simu bagenda muwa akasimu, wabula bagamba nti teri asobola kayingiramu, teri asobola kukayingiramu. Bino byonna mbikugamba ali ku Pal FM, byonna munnange mbikutuusaako nga abasajja bonna naddala abasajja munnange abasajja b'Amerika bali ku bunkenke obw'amaanyi ddala, bali munnange ku bunkenke obw'ekitalo ddala. Bagamba omusajja Omuchina lwaki yayise bano, lwaki bakoze bino. Indirect bali mu kulonkinga, bali mu kuggulawo olulumba lwe bagenda okulumba eggwanga erya Amerika. Bano abasajja bakkaanyiza yagalagana kifuba ddembe. Amerika bagamba nti Amerika leka ekubweko, leka tukole soboka kyonna munnange tulumbe eggwanga erya Amerika tulikubeko. Kati baliteegedde mu Middle East na munda mu ggwanga lya Russia nanti kiba kyalwana n'omusajja omu Ukraine. Kati bigenda kukyukamu kuva parade eno weebaddewo. Balugavu Development ali saidi za Busiika, Tamale Ali Mujuzi Francisco. Kakati ali ku Pal FM, munnange ali ku Kkula ly'Omuntu wa bulijjo. Musabire nnyo abasajja Abachina kubanga omusajja agenda tandika omuntekako ekibuli, wabula kibuli kinga omusajja akulaza ebyokulwanyisa ebiwerera ddala. Omusajja Omuchina yatuuse n'akadde n'akagamba nti aba Belarusi baliwa nti baabano, aba Venezuela baliwa nti baabano, mujje mubeerewo. Bagambye nnyo Nicolas Maduro owa Venezuela. Kati olutalo lutatandikiramu wano kubanga omusajja Omumerika alengedde China kikyerina, era China etuuse n'ekadde negamba nti bino ebimu biri mu kukolebwa, ebimu tetulinayo tubireetera. Nti wabadde ng'aleeta zidrone agamba ezo ze zimu ku zo ne saluti ng'ejjirako ezo nga zisiibula. Agamotoka agalwanyi ageetisse ampuliza zibbomu, agamotoka ampuliza ageetisse zimiza ez'enjawulo nga gayita mu maaso g'abantu bawanika bawuuba. Zijipye bateeza bagamba oyo yenze muŋŋende empola. Baleza omusajja Omerika message zibaluuni ne ze yali yeegana ampuliza zirengeddwako mu bwengula.
Venezuela yeesoze dda eggwanga era China. President Maduro Nicolas avudde n'ategeeza n'agamba nti nze bye mulengera mu China America waana nnumba anyenda empola nja kubimukuba bino tabirina wabula mikwano gye gibirina. Mikwano gye gyani? Gye Russia, gye China, gye Iran, gye North Korea babirina. Wakati nga Nicolas America ekyamutaddeko akazito baagala kumukuba yamugambye jangu olumbe ndi ready okulwana. Kati America walengedde kyalengedde mu China yabadde yeekaza. Walengedde kyalengedde mu China tannaba kuddamu kusindikira Maduro message n'emu. Ali ku Pale FM gwanga lya China ampriza gwanga lya China buli omu agamba munne, buli omu akutte ku munne amugamba akasajja kazibu bannange, akasajja bannange katabu Xi Jinping n'emmotoka ye obumotoka alaze emmotoka ezoba president era kigambibwa nti zino emmotoka agenda kulaba nti munanga atandika okuzitunda. Kigambibwa nti zino emmotoka bagenda atandika okuzitunda mu mbeera yonna. Ono wayogera bwati ayogera kigambo kimu kuliko n'obuzindaalo ensi yonna we batadde communication yaabwe neewulira. Nkakuddiremu nti General Museveni ali mu Kampala wabula abali Busega baagala bamulengera ku screen, abali Mukono bamulengera ku screen, n'ekyayogera kyonna nga ali mu Kampala bakiwulira China ekikola. China kyeri mu kukola. Era abantu bazze nti wano wali ba president wokka bali mu bibuga ebyenjawulo agamotoka gayitawo, agamotoka getoola munanga mpuza ebibuga ebyenjawulo gayitawo galaga omusajja Omumerika bali musindikira message nti wona tugenda ennyo, wona tugenda ennyo tujja kukola bino. Wabula tulengedde drone eringa ekiwojjola. Simanyi oba mugirabye, simanyi oba mugirabye. Oba osooka oveekokko mu China kuba ndaba akadde Yusufu kakutwala. Oveekokko mu China osooka ate ogendeko wali mu Middle East olaba abasajja batanise abatiiridde nawo ng'abasajja ba Misiri. Generali Mulamba avuddeyo munanga ali ku Pale FM ava munda mu ggwanga lya Misiri ategeeza agamba nti bye mulengera mu China, China ebali wala, China ebali wala. Njagala musembeza akatambi tewali kikyuka nnyo na kiri mu Iran, China, Iran, Russia, North Korea. Ono jena abagambye nti temulowooza nti biri wala nnyo, waliwo ebibali okumpi baganda bange ba Middle East. Agamba gavumenti y'eggwanga erya Misiri Abdul Fattah al-Sisi amutegeeza, agamba gavumenti y'eggwanga erya Syria bali mu bakozesa, agamba gavumenti ye Jordan ewali kabaka, agamba gavumenti ey'eggwanga erya Isirairi abenyigidde mu kino abaagala okulumba eggwanga erya Iran. Abagamba nti byonna bye mulabye ebiri mu China, bye mulengera mu China essaawa zino tebiri wala, biri kumpi nnyo, biri ku nnyindo zammwe. Wallahi alayira abagamba nti omusajja Omuyiraani abirina ebisinga. Era agamba nti Iran balina zi missiles ze mulengedde munda munanga mpiza mu ggwanga erya China. Ategeeza agamba nti tulengedde missile emu Iran gye yakwata n'ekasuka munda mu ggwanga erya Isirairi tugirengeddeko munda mu ggwanga erya China. Kiraga nti bano abantu bakolagana, buli kye bakola kyonna mpiza ali ku Pale FM bakikola kumu, bakolagana bamala kukikaanyako. Iran ebirina. Era ategeeza agamba nti China byeraze ne Iran byekugamba byerina byekulaga bitono nnyo ku bisigaddeyo. Kitegeeza nti ebisigadde mu store bingi nnyo okusinga bye bakulaze. Watayo
era ategeeza agamba nti Isirayiri terimba engeri gye bagikosaamu si gyeraga yakosebwa ddala nnyo abawadde ekizampu jeno mulamba ali munda mu ggwanga lya Misiri abagambye mwalumba Iraani nga mugamba nti Iraani nnafu. On top of that mwakuba Iraani kiyiifuyiifu yali mu holiday ne mugigwa nagamba Iraani baba ne holiday akadda baba ne holiday omwezi guba mulamba mu mwaka ne bawumula ebikola bina ne bateeka wansi kati Isirayiri we yalumbira bino abintuusaako mukwano gwange yali mu Iraani akadda ako antegeeza ngamba nti twali mu holiday kyebulaba nga ne Ayatollah bakuba miss olw'ensonga nti holiday weetuuka abaana bagendako mu kyalo abaana ne bagenda ne balaba ku ssenga kati ebifo bye baali bamanyiddemu Ayatollah waali nti kana akadde abeera wano yali agenze mu holiday ze zimu ku nsonga ezaamuwonya ono jeno wa Isirayiri wa Misiri wa Egypt ategeeza agamba nti mulabe mwalumba Iraani ng'eri mu holiday wabula Iraani n'ebawangula ne musindika ebyokulwanyisa byonna Iraani n'ebikwata ebisinga Iraani neesaanyawo zithaadi zammwe n'eziswaza teyaziswaza Iraani neeswaza zi aro n'eziswaza Iraani yaswaza David Siringi n'eziswaza Iraani yaswaza Patriot za Isirayiri kuliko defense systems Iraani yaswaza Iron Dome zammwe yazikwata we yajja okuba n'ezifurizinga zonna zithadi zigenda osisimukanga Iraani yamaze dda okuba ng'abaana Iraani yabaswaza n'emala n'okkuba byekubisizza ne biddayo mu Iraani gye mwagala okuba gye mwagwako nga teyeteeseteese eyavuddeyo ne bagamba nti ebyokulwanyisa bye twakozesa byali bikadde tulina ebipya kati China efulumiza ebipya ebikulaze naye kugambye nti kina byendeseeyo abange Isirayiri mukyayagala okulumba eggwanga erya Iraani oba tubaveeko babakube Bufaransa etegeezezza abasawo bonna bateeketeeke amalwaliro bongeremu amadagala ekijja any time from now kubanga ye Benjamin Netanyahu olw'obusungu olw'obuswavu lwe bamutuusaako agamba Iraani ngenda kukuba oba bandabula batya Iraani ngenda kukukuba Iraani evuddeyo etegeeza egambye amawanga gonna n'agali munda mu ggwanga mu China ku parade kugambye essaawa ziri 5 mu China n'eddakiika 52 abagambye nti we mutajja kuyamba we tuteegatta kukuba bano basajja Iraani no yeteekamu supu we tutajja kukuba basajja bano b'Amerika we wala kuba Middle East bagenda kukola kyekimu mu mawanga gammwe bagenda kutta abantu ab'enjawulo bagenda kukuba ebyenjawulo wakati nga Iraani jeno owa Misiri avuddeyo n'abagambye Iraani bino byonna tubyogera nga Iraani yamaze dda teyabagambye nti yafunye dda lisiti zaabo abaakuba oyo aba mulwanyi w'amaanyi abaana n'abazzukulu abaabo abaalumba Iraani abavuga zi drone abakasuka zi missiles abaaketta bonna agamba mbalina mu ttaano ngenda kubanoonya kube ngenda kubatta ddi nga munnumbi mwesibe ebbiri Iraani agamba bonna abali mu kyalo mmanyiiyo abali mu base gye bali mmanyiiyo abali mu kampu mmanyiiyo abali ministries mmanyiiyo abali ku parliament mwenna mbalaba mbamanyi we muli mwenna buli omu waali mmanyiwo waali
buli omu waali eyalumba eggwanga erya Iran sekinnoomu gwe nkwatako mwenna mulame Iran ampuliriza ali ku Pale FM Iran akadde ke kantwala ampuliriza abasajja Abahuthi wakati era nga balumbye eggwanga erya Isirairi kakati Saudi Arabia ngevaayo ewandiika egamba nti Abahuthi batandise okutya bali mu kudduka mu ggwanga lya Yemen beesogga eggwanga erya Saudi. Abahuthi bagambye ffe tekisoboka ekyo yefe abayina zinyukiriya ffe tuyina ziroketi ffe tuyina amasasi ffe tuyina buli kimu tudduke ku ttaka lyaffe tulagewa tulina okulwanira amawanga gaffe tulina okulwanira abakulembeze baffe mu mbeera yonna yonna tetulina gye tulaga musajja gwe olimba kaakati nno olaba nsirisa omanya nkyaliwo anyway naye nga yembeera eyo obitegedde ebisigadde ebisinga ebikira ku ebyo ojja bisanga ku ssaawa zigenda kubeera nnya mpola mpola mu mbeera yonna okategedde naye nga parade bwetyo bwetambula era nga essaawa zino obudde bwa misana omusana gwaka munda mu ggwanga erya China bannansi bonna bali mu kweyolera ku ggwanga kiki ekigenda mu maaso munda mu ggwanga eryo abasajja bayinawo kyakulwanyisa ki lwaki sikuta lwaki sikwasa omumbejja nasobola okulaba nti ate nomunnange akwongerayo mu mbeera yonna tukwatagana olunaku olw'enkya inshallah mukama wanaaba ayagadde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kimu ku byoleka obusambattuko obutuusibwa ku kikula ky'omuntu kw'ossa n'ekirwadde kya mukenenya naye okutegeera